TOSUBWA ku Ugandan lifestyle nange sigawa morishi omwana wanga agamba simanyi obuliri bulumira era nange ndabiddeko kati ebyo byonna ebyo byonna byonna nange mwana wange so kondeke kuba kye kibatabula so kondeke no kuva wano nga ono omwana agamba ne covid nesa wenu inguba kubuli buli kasonga kati byona inoko nako kati ikona ko mukonyi ngo mwana wange kakati ebyo byo byabwe nayenga ingona ko ivao nga akitegedde nesenga acha ku chogera ku naye ngona ko songa Yesu nyu ono mwana ono mwana ono olibwa jana na bwagamba ndi nochi sakala kizima nyanyu naye ebi no byona byona enyumba akiraze biki ebi no byona byona byetu bye no kuona songa ze kisenge changa tolaze kakati olaze we ondaze lino byaki sikorajanye buchanga benda banono no baba kuterubona ngaberemeddemu tegeza kuwaloga muka mwana era kisaana kubeerawo nakikolanga njagala mazima nga njigenderedde si ndino oba kwekwekerera naye nga njagala ndaga amazima kituufu omwana omuwala abalika kiki kivuddemu byonna birinde ku Ugandan lifestyle nange sigawa mulishidde olunaku olw'enkya ku lwokusatu ssaawa bbiri ez'ekiro TOSUBWA. Kati banyengere nyengere betaga kuocha bocha betaga kuwa miko betaga kuocha bocha tebalina mulamwa tebalina mulamwa obukazi obwenzi nyongera okubajjukiza mwenna abantu abatawanyizibwa obulwadde oba ulcers kukasoberanga ofuna ekikeeto noberawo ng'owulira omuliro mungi nnyo mu mugongo oba emabega waneeno mu mugongo noberawo ng'owulira omuliro mungi waneeno wansinsi w'ekifuba naawe ng'oliawo owulira mu butuufu ebyenda biringa bye bali mu kusalaasala biringa bye bayiyeemu amanda oba omuliro naawe nga w'oli nga awusa zaakuleetera constipation tokyafuluma bulungi nnyo nammwe nga ogenda okufuluma obubiibo bujjirako omusaayi nkubuulira oba oyolekedde okufuna obulwadde obwa kansa singa oba toyanguwa ulcers olunaku lw'ozitegeera nkujjukiza nti ziba zaakuluma dda emyaka egy'emabega nga gijja oba zijja zikulya bwe zikuluma leero ne ziweweera ne ziyisayo emyezi ebiri esatu ne zidda ne zikuluma ne ziweweera nkubuulira bino ebigambo ulcers si bwe bulwadde bw'ogenda okukeera ku macyo jjanjabe ku kitanda zisobola n'okutta mu kiro kimu singa zijja ne zikola kaataaka embi ng'oli waka oliwo wekka n'oba oliwo n'abantu nga zakkutulakutula dda ebyenda byo mwana wattu osobola okufa basobola okugenda okutuusa mu ddwaliro nga ne bakutako painkillers na buli kimu nga nojo asobola kudda ngulu osobola okunywa galiki entangawuzi n'ebirala nga batera bagamba nti biwonya ssenyiga mwattu ebyo ne bitula ulcers ezo zobali tomanyi nti nno toyina oba zobadde omanyi nti oyina naye n'ogamba owaayi zaakendeera ebyenda ne bitabanguka ne zikunyoola ogenda okukakkana olw'obulumi buli eri oziriko ddangulu n'omaliriza ng'ovudde mu bulamu bw'ensi n'ofa olunaku lw'otegeera nti ozirina lwe lunaku lw'olina okutandika okujjanjaba obulwadde obwo bugende kuba gy'onaakoma obwesibako bugenda kkula bwongere okukosa omubiri gwo ulcers gaasa oli afubutuka mu lubuto ajja kukuba mu mawuggwe go ebituli okiba bulungi nnyo ajja kukuba mu mawuggwe go ebituli waliwo emisaayi oba emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe gwe manya bino eno nti oyo gaasi era sitiirwa asobola okugikola ki noberawo ng'amaaso gakusiiwa n'ogamba yi nabadde mu nfufu nga gakusiiwa noberawo nga n'omutima oba omutwe gukuluma olutata kati yanguira ebintu ebyo gye binaakoma okkula ojja kuba na bulwadde bwa ulcers nga n'ogendawa mwatu obulamu bwo bwakendeera
Kozesa eddagala lya abo weriri n'oba oli bweru w'eggwanga lisobola okutuukako n'ojjanjabibwa obulwadde obwo ne butereera ne bugenda n'omanya nti ekyo okimaze okimaze. Waliwo bangi abankubira essimu ne muŋŋamba nti nandyagadde okusala olubuto n'omubuuzi oyina ausers n'agamba nti ye mbajjukiza nti oli gas ausers gwe ziproducinga era azimbye omuntu olubuto n'obeerawo ng'olinga ayina akaana n'obeerawo neyeekwasa mu nazaala abaana olubuto ne luzimba kumbe ausers ze ziggira oyo gaasi n'akupika olubuto ne lubeera weeruti n'olyako katono nnyo weekati n'owulira ng'okkuse nammwe abakuze mu myaka mwanguire lino eddagala musobole okwejjanjaba. Ekyo nze kye mbabuulidde. Atawaanyizibwa omubiri ng'oli munene nnyo gwentunuulira sijja kukogga kwenkana oyo omutono asembayo. Nasala omubiri okutuukira ddala wenfaananira ddala obulungi. Era mwe mwoma mundaba we nnali ne kati wendi kyemmanyi mulabawo enkyukakyuka ey'amaanyi. Kati naawe oba oyagala kusalako olubuto lwokka, ng'oyagala kusalako emikono gyokka, osobola okuyita ku eyo ennamba eri awo wansi 0703 9685 82 n'ofuna eddagala erigenda okujjanjaba omugejjo. Ne weewala endwadde nga zino, pressure, sukaali n'ebirala. Okifuna. Kati nammwe abasajja mulina okumanya kino eno. Waliwo abasajja nga mu butuufu temusituka. Then nammwe abasajja abaagala okuwangalira mu kisaawe. Kati ezo ensonga bbiri era osobola okukonekitinga nange ne tuzikwatako. Kubanga ebyo ebintu bye bibeezaawo amaka ate ebyo ebintu y'ensonga lwaki abamu muva kuno eno ne mugenda ebweru w'eggwanga okukola. Nammwe ababeera eyo mu mawanga n'ofunayo omukyala manya nti bye mulya ne bye munywa bisobola okwonoona engini zammwe nga mwetaaga ozikola service. Kati kola yingini yo service, eddagala lijja kutuukako ebweru w'eggwanga ogikole service omanye nti kati oli katebule nga n'oba ofuna omwana w'abeedi oba muzungu oba mukyotala oba muwalabu kasita abanga takkubye obanga takusibya ng'osobola omuwa ekyo kinyini kyennyini kyasuubira. Naawe ng'oteekateeka okudda e Uganda omukyala wo amuleka ng'ate siko olinamu ku maanyi naye otuuse eri mu butuufu kyamakulu okola service ne weetereza n'ogenda okukoma wanene e Uganda mwana wattu ng'omukyala kyalindiridde kyekyo kyekyo. Eddagala lino terina side effect ate era terina kibi kye ligenda kukola ate olikozesa gumu kasooli mala olikozesa togenda kubeerawo nti buli kiseera olikozesa nedda system oba ogitereezezza bulungi. Kansobire nti ekyo mukitegedde. Kasita obeerawo mutawaanyizibwa amannyo galimu ebiwuka bagenda gajjamu byonna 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 eddagala weeriri. Akalango nkakubye kuba nteekeddwa kukakuba abantu balwadde mukitegedde.